Onakule gula President Museveni yagenze n'akyalira ko embassy y'abanafe abe Burundi. Yes. Ejukira na Burundi banji n'abanyarwanda. Adabaru n'abanyarwanda njalo ntono nnyo kubanga yali nsemu ne yawulamu. Abanja abali muno abakolera mu mirimu gyabwe and the Uganda they are Burundis n'abe Burundi. They all balinga bana Uganda babera muno babiranga abali waka. Kubanga tuwasa ntu baaniriza era tubakumye. Nabo batukumye. Munange President Museveni yomu kubasinga okulumwa ennyo nga President we Burundi omvubuka omuto myaka 5 mu 5. Ku myaka gya President omuntu alina emyaka 5 mu 5 abamuto nnyo. Kubanga President abasinga bamanyi bakulu basinga kawo. Abamuto nnyo bambi bwe yafa. Yafa nga mwami nga ddi? Yafa nga 8 oba biseera kasire bya freedom. Guno gwennyini omwezi President Museveni n'ava n'amwogera nga abadde omusajja omulwanyi. Jjukira naye yali muyeekera oyo Nkurunziza. Yajjanga President Museveni bwe yawamba. So abadde akala kaseba n'emyaka 10 ne 15 ne President bwe yatukala kasasatu oba mukitegeera. So bafaanaganya ebintu bingi bw'atyo omuntu ng'oyo bw'aba afudde of course olumwa oba okitegeera olumwa nga President yalumwa kubanga bonna bali mu East African Community ensi 5 muzimanya ziri mu Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya ndizo n'abala bageza kutuyingira ba Sudan. So bw'atyo yagenze ku commission yabwe n'aganzika ekimuli kye n'atusaba okusaasirwa kenga President nasasira President muno olw'okufanga muto bambi talinde ku bibala bya nsi eno. Ye Museveni juzi yatugamba engeri ye gyatambulatambula Uganda tandisomwomera ale kaguta kaguta totudde yatugamba nze gomula ba ntambula entambula nyo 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 kati Uganda tatokumpomera kati ye Nkurunziza Burundi yabete natandika namuwomera naasikamu kitegeeza tanyumiddwa ku nsi eno. Museveni emyaka gyatufuze yatandika okuwomera Uganda nga yakatufuga emyaka aga kitegeeza ino giwomera emyaka 10 n'emeka. Awo tuli Muganda wange. So n'ekitalo nnyo nga tuvudde mbyo olwali kitalo n'omutima President gwe yalaze ddala gwa Pan Africanist abalaga nti mutufu baagala ensi yaabwe okutuukako okonsulati y'abanafe abe Burundi okubanga basaasira. President yafa nyina n'alwala mukazi kya mukazi we n'ababubi baganda be okufa kwa President we Burundi ripoti ez'enjawulo zaavaayo yafa mutima abamu ne bagamba yafa COVID-19 era nekirangirwa nti President asobola okufa COVID-19 kigambibwa nti yamusiigibwa mukyala we kubanga omukyala yali ajjanjabibwa eri Nairobi ndowooza abasajja gajja tuyabagayaafu bwe balumu wansi teyasimatuka bw'atyo omukulu omugenzi Pierre Nkurunziza n'afa bw'okitegeera. So kati ali awo newankubadde Burundi tebitambula bulungi baavu nnyo abalaba nnaku n'okusinga kyolowooza zezimu kusesinga okubeera enjavu mu Africa nze wasa Emmanuel.